Tuli ku lifestyle mwebele kutugoberia nze waso Emmanuel mulimu tia mwina ba tugoberia katusubiria mwile bulunje nyo amukola chama nyi ba subscribers ba fena ba viewing stories na mukola chama nyi yongero ku sharinga ne munno ngatumazo kwa ngato kutusa ko bitako kubanga omanya mwina ba buziza akola ne matumira ko ne mbala msako abasiba mwebele kusiba china tero kugwa chemanyi ekisibo mutwalize china tero kugwa Roads construction ye mujimanyi kusonga za bya kuzimba 0788848595 banonyeko nze waso Emmanuel ku Facebook jononyeza Facebook akonda bagamba yajula techa ingiza friend request singa bika copy send message obagenda ku Facebook page jo like ngakati yote cha kujula waso Emmanuel kakati katugene ku songa za zo mumbeja Victoria Nkinzi zako ne mwana mlenzi Gareth Onyango bano ono Gareth Onyango mumanyi road yoyo socialite wo mchivuga munatenga promoter running ababara iya sobro kubanga ye wangulira muwala wa Kabaka amanyikidwa nga omumbeja Victoria Nkinzi era engagement zaliwo era nga gabade gatambula gabade enti bali mukuteka teka ku introduction bokuto kwanjula mauno wakati wo mumbeja no mukuru ono omukopi neka ne yabaya fusya mulangira amanyikidwa nga Gareth Onyango munnange lavu ebadde weri nga etambula nga yamanyi nnyo era nga tewali omivuyo Naiwe togerera obufumbo bwe baguddemu ko kunabawo ago tusubira tumanyo bajja kwetereza chemanyi oluvanyuma lwo mukuru ono amanyikidwa nga Gareth Onyango okuddamu okukola emizeeje emikyamu giri emikadde egy'okwendeguza ne basire Queen waliwo mwana muwala Victoria Nkinzi okusinza ku nsonde ne kusifu za tugambye nti omukulu ono omukyala yagenze n'agwa oba yakonaganye etya naye yagenze n'azuula relationship estambulia online enkolagana eri wakati wa boyfriend we amanyikidwa nga Gareth Onyango n'omwana omuwala ku Facebook gwe bayita Anita Bale yes ono ekintu kino kyamazeemu omumbeja amaanyi okukizuula nti omwami we ayinako wala akalaka pepeya nako kamugaseeko ku online oko amanyikidwa nga Anita Bale kino kyatabudde omumbeja n'atabuka nnyonnyonnyo era almost okugweddalo olwa ebikolwa by'omukulu ono amanyikidwa nga Gareth Onyango Chinono cha mtabuli didala. Gareth Onyango bambi uruvanyo napa kukana. Gabo manyi. Bono omuchala webei. Omuchala omulungi bwati nga Nkinzi. Omumbeji omulamba. Oino kubanga tolina musobya. Awo tebaba sobyo musobyo katono nyo. Obufumune bugwa wabi mogo wane wikula chine biko mao. Kati mundangi. Yumusaji omukuru ono. Yagezo kumaiza ngari kumavivike kutaka. Nga yeto onda. Yeto onda da mwana mwala Nkinzi. Olwebi ya bifuruma. Ebigambi wanti haino omuchala omulamba wali mkuendako. Ama nyikidua nga Anita Bale. Actual obufumo nga buno. Kubanga ogenda kuwasa mu family royal family mugana wanga mateka nobu kwa kulizo biba bingi nyao enso bye kolo ni bakutwalaganya kubanga sometimes they lose nothing tiba wakona chibafirwa buli kitaga kiri na fere zinga gogo mwitaga ke chenjalo kat so mwana mlenzo no Gareth Onyango ye aina kukakanya buli chimu cha badalo uza zinda bana chiteka kutaka or otherwise hizo butafumba chimara kubanga bubanga uchali mwe yembera ngembozi bozi ngazo cha kuitingana ko mwate kati okwa nani tabali simanya ate kati okola chino Aujia kwa jikono nekende. Jukila mwana mlezo ono sharpshooter mtao ni wanote yali msajia mwangu nyo. Elanga necha mchia nkaranya no mchala wea soka. Anita Nikita Bachu. Elanga Nikita kuchizu ulanti Gareth Onyango. Gareth yala chia gara Nikita. Nikita na chizu ulanti Gareth yata msokuwa na mumbeja. Kwa Nikita ze kampite wali. Sizia kusuwa kufuga janachi na mumbeja. Gendo kumaliza. Nga Nikita ne Gareth bao kanye. Elanga Gareth na agena no mumbeja Nkinzi. Kati ya tewe wazo kuingira ufumbo ni Nkinzi, pita nso kuwa kabusi tuka wabu zimba zimba, kukenda po imirida, ate Nkinzi huya na nso kuri la epigamu, ate Gareth akwana Anita Bale, kati ya tao na uli uta ujirunafu utukeo. Na yenga, ono ya gaze makuni yetu onda, okusoku bange nsonga zino zigu wanga lockdown, tebana wako jijawo, ere singaba jijawo, ujakunda bila umulito. Anyway, liyebio, webina tipigenze bubi, tusubida Gareth Onyango kusolo kubanga masa hau, ajakuwa funo ufumbo utukufu, ni mwana mwala. Omumbeja Vicky Victoria Nkinzi let's pray for them so that mkuru sharp shooter wafe events promoter solo kubanga achieving a goal ye yokubanga wasa mu royal family muganda wange okuwasa mu royal family mukubito bisinga ekyo nkulayirira amazima okufumbira mbwa kabako okuwasayo obo kuteddene kiringa kuganti ogenda kuwasa president Museveni macho obo wasiza kwe anyway nze waso Emmanuel mwebele nyoko wanga mtu goberira tusinzira no lifestyle kubanga tubaweleza